gwa kulondoola bizimbe byonna ebizimbibwa mu Uganda. Ebizimbe ebiri wano e Masaka, ebiri e Ssembabule, ebiri e Lwengo, ebiri e Gulu, ebiri Arua, Jinja, Masaka, Mbarara, ebizimbe eby'obwannannyini, ebizimbe ebya gavumenti, church, masomero, wooteri, nnyumba ezisulwamu, mizigo, kasatibanga kizimbe obuvunaanyizibwa bw'ekitongole ekya National Building Review Board okukirondoola. Mukirondoola ki? Omutindo gwakyo kiriko amataala mangi, kiriko amadirisa 10 mulondoola. Kizimbiddwa kitya? Kiddaabirizibwa kitya? Kimenyebwa kitya? Kisulibwamu kitya? Awo tujja kutuukawo Haji. Okimanyi nti olina okufuna olukusa okusula mu nnyumba yo mu kizimbe ekyo? Tujja kutuukawo Haji. Kakati omulimu ogwokubiri gwe gw'okulaba nti ebizimbe eby'olukale bisobola okukozesebwa obulungi bannaffe abaliko obulemu nga tebafunye buzibu bwonna. Ozimba kizimbe gali kwoleka nga Mutowano complex gyendabye, otaddewo embeera nti omuntu aliko obulemu tugeze alina akagaali ke asobola okwegazaanyiza mu kizimbe ekyo ng'omuntu omulala yenna, oba ye mumugamba akoma ku fuleeso akoma ku ground floor tagenda waggulu. Kakati buvunaanyizibwa bwaffe ng'ekitongole kya National Building Review Board okulaba nti ebizimbe eby'olukale bannaffe abaliko obulemu babyeyagaliramu bulungi. Tugeze okola parking, otaddewo parking ey'enjawulo nti omuntu aliko obulemu asobola okujja n'apaakingawo akagaali ke nga tataataaganyiziddwa. Naye newankubadde etteeka ligamba bizimbe bya lukale, tukubiriza nammwe abazimba ennyumba ez'obwannannyini mwetegekera akaseera kali. Haji bannamasaka mufunye ssente naddala okuva mu mmwanyi, era bw'ogenda mu bitundu ebitolodde Masaka goloofa abantu bazizimbye, ennyumba enkadde bazimenye kati bazimba zikalina. Kati tugeze ozimba kalinaayo, otadde ekisenge kyo gali kwoleka waggulu, oba oli awo akabodaboda ne kakutomera, oba n'okaddibwa amaviivi nga tegakyasobola kulinnya madaala ne gatandika okukuluma. Olaba bwe tukujja mu kisenge kyo gali kwoleka ne tukuteeka mu ddiiro ng'abajja okukola okukeberako obulwadde bakusanga mu ddiiro. Ate no oitakewerabidde azimbye bwati waggulu kisenge gali kwoleka wansi sitoo. Tukuteekewa ava mu kisenge kyeyezimbira nadda mu sitoo, najja mu sitoo wanno. Kati tutasaba nti naye n'oba muntu wa bulijjo newankubadde etteeka ligamba bizimbe bya lukale, naawe weetegekera akaseera kali. Bwe ennyumba yo gy'ozimbye osobola okugituukako mu buli nsonda yaayo ng'olina emyaka 8. Osobola ogikozesa singa oba ofunyemu obulemu, omusawo akugambye nti omugongo guguze, oba ofunye accident, kati weetegekera akaseera ako. Omulimu ogwokusatu gwe gw'okulondoola obukiiko obuvunaanyizibwa ku by'okuzimba. Kati etteeka lyaffe liri lye nakugambyeko mu ntandikwa erya Building Control Act lirambika nti buli kibuga nga Masaka, buli municipality nga bw'olaba Makinge, Ssaabagabo, oba Lugazi, oba Mityana municipality, Mubende ne municipalities endala bannayuganda ze bamanyi, buli sub-county nga bw'olaba buli town council nga bw'olaba Lukaya town council, ndowooza ne Lwengo kati town council, Komansimbi town council, Kalungu town council, buli district nga bw'olaba Masaka district, Lwengo district, Kyotera district, Rakai district, zirina okubeera n'obukiiko obuvunaanyizibwa ku by'okuzimba. Haji bw'oba oyagala okusaba olukusa olw'okuzimba tojja mu kitongole kya National Building Review Board, ogenda mu kakiiko akali mu kitundu gy'ogenda okuzimba ky'oyagala okuzimba. Naye waggulu w'akakiiko ako yewala ekitongole kya National Building Review Board ekirondoola butya obukiiko buno gye bukolamu emirimu gyabwo. Ogwo mulimu gwa kusatu. Ogwokuna, Haji singa olina okwemulugunya okuva eri akakiiko, osobola okujja mu kitongole kya National Building Review Board ne weekubira enduulu. So omulimu gw'okuna gwe gw'okuwuliriza okwemulugunya okuva eri omuntu atamatidde na nsalo y'akakiiko akavunaanyizibwa ku by'okuzimba. Tugeze Haji n'abatuulizi ozze wano mu Masaka City, oyagala kuzimba kizimbe kyo gali kwoleka, naye akakiiko ne kalwawo kuwa olukusa, oba akakiiko n'oteebereza nti kakusabye ssente nnyingi, oba n'ofuna okwemulugunya kwonna, oli wa ddembe okwekubira enduulu mu kitongole kya National Building Review Board. Ekitongole kiyinza okugamba nti akakiiko kaasala butuufu, oba Haji ye mutuufu,
oba terezaamu wano demo submitting. Naye ne bw'oba tumatidde na nsalo ya kitongole kya National Building Review Board, oli waddembe okugenda mu kkooti enkulu ekubira engulu. Kati omulimu ogusembayo ate nagwo nga mukulu nnyo, Haji kano kawulirize n'abatuwuliriza, gwe gw'okugereka ensimbi ezirina okusasulibwa omuntu oyo ayagala okwenyigira mu by'okuzimba. Omuntu aliko abadde ogamba nti bannakibuga bokka be balina okusasula, mwatu n'abo mu byalo balina okusasula ensimbi ez'okuzimba nga bagenda kuzimba. Mazima etteeka erya Physical Planning Act erya 2010 kati lyakolebwamu ennongosereza lyalambika nti mu Uganda yonna buli muntu wazimba alina okuzimbira ku pulaani, si bya kumala gazimba. Kakati ensimbi zino zigerekebwa zitya? Ekisooka zigerekebwa okusinziira ku wozimba. Nzimba mu kibuga, nzimba mu munisipaali, nzimba mu town council, nzimba mu district. District mbategeeza sub county mu kyalo. Kakati kitegeeza owo mu kibuga asasula nnyingi, owa municipality anaddako town council, owo mu kyalo n'asembayo sub county wa district. Ensimbi zino era zigerekebwa okusinziira ku kika ky'ekizimbe ky'ozimba oba classification of the building. Kati ebiragiro ebisisa mu nkola etteeka erya Building Control Act, ebizimbe byonna bye tuzimba wano mu Uganda, ebiragiro ebyo ebizimbe byaliteeka mu miteeko esatu. Tulina omuteeko ogusooka oba class A, ebizimbe byonna eby'olukale, zimba hoteeri, zimba chachi, zimba muzikiti, zimba somero, zimba arcade, zimba twaliro, zimba baala, ebizimbe eby'olukale byonna bigwa mu muteeko ogusooka gusooka. Katulina n'ebizimbe twandiise eby'amaanyi ebiri complex nga mu kwambuka wano bisusa meters 6 built area. Katugeze meters 6 atuuliza ndowooza ze flow 6 engineer najja kwongera okulambika ndowooza flow 6 okenda waggulu. Kakati tulina n'ebizimbe nga bisangibwa mu bifo by'ewandiise eby'enkizo nga ne bwankubadde ekizimbe kitono kitya kigwa mu kirasi esooka. Tugeze oyagala kuzimba mu lutobazi, wadde oyagala kuzimba mu luumu emu oba bbiri, naye ng'ofunye olukusa okuva mu nnema, ekifo ekyo kiri sensitive. Ekizimbe ekyo kivaayo eri mu classes endala ne kijja mu classes. Tugeze oyagala kuzimba ku lubalama lw'ennyanja Nalubaale, tugeze oyagala kuzimba ku lubalama lw'omugga nga Nile oba Kiikira, olina okufuna ekizimbe ekyo kivaayo eri ne kijja mu kirasi eri. Katulina ne kirasi ey'okubiri, omutendera ogwokubiri. Ennyumba zaffe zisinga obungi ze tusulamu, zipangalo zaffe tusulamu wano mu kwambuka ziba tesukka meters 6, ziri ngambye esukka meters 6 okenda zisukka meters 6, naye nga si bizimbe bya lukale. Kitegeeza ennyumba zaffe tusulamu nyumba za bwannannyini zigwa mu ttuluba eryo. Katulina n'ennyumba zaffe ntonotono, kirasi si sijja ziyita z'abamufunampola. Kati oyagala kuzimbayo ruumu zo 3 2 mu floor area wano obugazi tosusa square meters 30. Ate wano mu kwambuka tosusa meters 3. Meters 3 bayenyinia wano bagamba nti meters 3 ennyumba okuva wansi paka ku wall plate. Ezo meters 3. So zikot akasolya tekali tukabalako tumanyite tukabalirako mu meters. So bye bika by'ebizimbe. So kati gwe bw'oba ogenda kuzimba manya nzimbawa, zimba kika kya nnyumba ki, awo ojja kulambikibwa obulungi ensimbi z'olina okusasula. So Haji n'abatuuliza nti emirimu gye tukola ng'ekitongole kya National Building Review Board okuva mu 2018. Naye dinda bwatulu Yese bw'ati kusinza ku kyonnyonnyodde Haji nze ndi wa mu kyalo, ate mu kyalo nnyo mpulira mutumalira biseera ne ssente zaffe mu gyezabwere. Ekitongole kyo bwe kijjewo ziwo ate bw'ejjawo kyaki mu kyalo bakeera kuzimba nga bwe baagala nga tebalina naye wagenda nti mulondoola ebizimbe mutuukayo. Akati mu kyalo ebyo wadde owaka pikipiki nga mwami gundi boys quote natsimulabanga. Kakati mu kyalo oli mutuufu nti awamu tubadde tetunatuukayo, naye mu kibuga kyo w'omwekansa ne wamagenda nawo nzija etteeka teririiwo. Abali mu byalo tubasaba nti kati obukiiko obuvunaanyizibwa ku by'okuzimba
tuzze tubuteekawo buli ku magombolola buli genda osabe olukusa lw'okuzimba. Oyinza okuba nga kibwewala okusasulayo ate kitono nnyo ku kyogenda okufiirwa ng'ozimbye ennyumba etatuukana na mutindo. Abamu mugenda ne muzimba ensangi zino ne wayitawo ebbanga ne wagamba nti ekkubo liyita wano. Gamba ate ze nazimba dda. Lwaki? Bw'oli otandika okuzimba wagenda mu bw'obuyinza n'obuuza ku nteekateeka y'ekifo mw'ogenda okuzimba, development plan y'ekifo ekyo. Oyinza okwagala okuzimba awantu wadde ettaka liryo naye nga mu nnambika y'ekitundu waateekebwateekebwa nti mu myaka 15 okuva kati wajja kuzimbibwawo omudumu gw'amafuta, wajja kuzimbibwawo oluguudo, wajja kuzimbibwawo ekisaawe ky'ennyonyi. So ebyo nga tunaba kutandika kukozesa ttaka lyo olina okubimanya. So abali mu byalo tubasaba mufube okulaba nti ebizimbe bye muzimba bituukana n'omutindo. Tuve mu ngombeera ey'edda nti ebizimbe by'edda byawangaala nnyo era byalinga ku pulaani okusinga ebyaffe n'ebyaffe ebyakati tubipulaaningire. Oli ku radio Buddu ey'omuntu wa bulijjo. Njagala kugenda wa yingini ono naye nga tetunnagenda nkyakulina. Njagadde nnyo olwaleero. Kubanga njagala kuzimba bizimbe biri bigali mu Masaka olabyemu ekizimbe ekiwanvu. Olaba bimeruka. Mulimu binene temuli biwanvu. Ebiwanvu bijja ndowooza. Naye kembadde nnoonya. Yes. What are the repercussions? As in, singa oli azimba ekizimbe. Kati katuwogerere mu kibuga we tuwogere. Yes. Nga tekirina pulaani ntuufu. For example, tekirina parking. N'ebirala bye muba mutunuulidde. Yes. Musango kyekiddako. Akati ekisookera ddala Haaji n'abatuuliriza. Omuntu azimba ennyumba nga tafunye lukusa amenya mateeka. Era etteeka lyaffe erya Building Control Act ya 2013 lirambika omuntu asobola okusibwa ebbanga erikunukkiriza myaka 12 nga tofunye lukusa kuzimba nga tofunye lukusa. Ate kati etteeka eryo tuli mu kulikola mu nnongoosereza. Kati omanyi kati bw'oba tolina lukusa oba tolulina tekyetaaga kutwala muntu mu kkoota akakasa omulamuzi titalina lukusa. Kibanga oba ovuga emmotoka omusirikale n'akuyimiriza bw'ati n'akubuuza Haaji olina pamiti togimulaga oba okola ki oba togirina. Kati affe twagala tukyusemu mu tteeka tuteekewo kye tuyita express penalties. Abavunaanyizibwa ku by'okuzimba abakakiiko bwe bajja ku sayiti yo Haaji nakugamba nti Haaji olukusa olukukkiriza okuzimba ekizimbe kino luliwa noddamu ate juza nga bakuwa ekibonerezo ekyobuliwo nga bakuwa n'ebbanga weetegereze. So kye tugenda naye nga bw'oba tolina lukusa oba kye tuyita building permit okuzimba omenya tteeka era okangavulwa etteeka bwe lirambika. Musobola okumenya byazimbi. Akakiiko akavunaanyizibwa ku by'okuzimba mu kitundu ekyo kalina obuyinza okumenya ekizimbibwa nga tekirina lukusa. Yes. Kale ampuliza oli ku radio Buddu ey'omuntu wa bulijjo 25 ze zaakalita ku ssaawa emu ey'olweggulo. Emboozi eno eva mu National Building Review Board. Tutwogera ku kuzimba engineer Sekitoleko. Twagambye nti entanda yaffe leero tusibye ettunga tugende nti ofuna otya olukusa lw'okuzimba. Awo ndowooza era mukulu Albert watutuusizza. Olukusa lw'okuzimba kyeki olina akayogera nti olina building permit wafunye olukusa lw'okuzimba lenzo ga nze siri muzimbi buuza nzimbira buuza inginiya wange. Tweyanziza nnyo ate neyanza nnyo mukulu Albert nambuludde bulungi. Olukusa lw'okuzimba lugabibwa obukiiko bubiri. Tuyina akakiiko ke bayita Physical Planning Committee. Physical Planning Committee eteekateeka ebitundu okuzimbibwamu engeri gye binaazimbibwamu. Physical planning. Kakati gw'ayagala okuzimba tokeera ku makya kuba pulaani ate n'olyoka otegeezaako Physical Planning Committee. Okwata ekkubo n'ogenda district yewali akakiiko ako oba mu kibuga city oba municipality oba town council. Ebyo byonna ezo zonna entities zirina kye bayita building committees ne physical planning committees. Physical planning committee n'ogitegeezaako mu buwandiike oba mu bigambo n'olaba njagala kuzimba physical planners weyitira
kubanga physical planner teyasooka kujja mu kitundu ekyo kuwa bwe bayita olukusa okufuna kye bayita development permit. Yes. Bw'omala okufuna ng'okkaanyiza n'olukiiko olwa physical planning committee lukuwa kye bayita development permit. Kakati gwe lukusa olukukkiriza okuzimba nga tonakuba plan. Tolina kusooka kuba plan ate ogenda mu physical planning committee. Kubanga bw'omala ogikuba olukusa lwe lusooka n'olyoka okuba plan. Bw'omala ogikuba n'olyoka ogendayo oba okoze loosi plan ekubibwa ssente nnyingi. Yes. Okubya kyakeedi oyagala kiteeka wantu pulaani yokka eyinza okutwalako obukadde nga 3. Kakati n'olyoka ate oyagala okugenda mu physical planning committee ejja kuga nti wano tewagenda wa akeedi. Akeedi gy'oyagala okuzimba eyita ku mudumu gwa sewage. Tojja giteekawo. Kakati olwo okoze loosi naye olukusa olwo omala oddufuna ogenda mu committee gye bayita building committee. Okufuna olukusa kwegamba oli wamala okuwa olukusa nti physical planning committee wemala okuwa olukusa nti genda maaso nekyoyagala okukola kyokuzimba ng'onoonya omukugu anakubira plan kwekyo kyoyagala architect ng'ajjalaba ekifo ng'akipima bulungi ng'alaba environment kyoyagala okuzimbamu ng'ateekateeka bulungi kyoyagala okukola okuzimba. Okwata plan yo bulungi nnyo ng'ojja mu lukiiko lwe bayita building committee okuwa olukusa okulaba okulondoola nekyogenda okukola okuzimba. Lindako katono ate olwo nfunye permission zikati olungamba ziri 2. Olina okufuna olukusa lwa mirundi 2 olukukkiriza nti oyagala kuzimbawo somero weewa watuufu olwo olukusa lumu kati n'okuba pulaani yaki y'essomero lyoyagala okuzimba omukugu n'ateekateeka bulungi kati n'ogitwala kati nga tonatandika kuzimba tujjira building committee bannange nafuna olukusa oluzimba wali essomero ekyo ky'osoosa mu maaso ku cover ng'ojja ne pulaani yo. Building committee esooka kulaba lukusa lwa physical planning committee ba Luganda bakolera wamu. Kakati bw'olaba nti omaze okuteekateeka bulungi kyoyagala okuzimba building committee ekwata pulaani zo nejja ku site. Omukugu ono oyinza okwesanga wattibwa yakuba pulaani ng'omukubidde bukubizi kasimu n'omuweereza ekyapa kyo n'atatuuka ku kifo. Building committee ejja ku kitundu kwennyini n'etunuulira pulaani n'etunuulira ekifo neeraba amazzi agagenda okuva ku kizimbe agagenda kukosa abakuliraanye. Kitegeeza oli kyataalaba. Ku building committee kuliko ab'ebyobulamu bayinza okutunuulira nti distance kabuyonjo bw'ogitadde affecting abantu abanabeera mu kizimbe. Yo tekugaana kuzimba nti tozimbawo ssomero, ebyo si byayo, baakuwadde olukusa naye ye eri mu kulaba ntegeka ekyo ky'ozimba okitegese bulungi. Nekola study y'ebiwandiiko ebigenderako okiba bizimbe bino multi-storied building nga Wabiziwa bwe yayogedde ebisukka mu mita 6. Omanyi mita 12 bwekyogera mita 12 class A and above mita 12 zifuuti 4. Kitegeeza ekizimbe kinene kiba kiwanvu. So kitegeeza nti bwe batunuulira ne balaba ebiwandiiko kugirako ebiwandiiko ebirala ku pulaani kugirako okutesitinga ettaka ekizimbe wekigenda okuyimirira kugirako boundary opening report ey'omusaveya yeetaagibwa oba olina ekyapa oba tolina. Ekiwandiiko ky'omusaveya kirina okubaako alina okuba nga wajja n'omulambuza nti mpita ku luwaanyi luli buli ttaka lyonna lirina okuba ne boundary zaayo. Obutasobola kugamba nti nojja kuzimba ekizimbe okusukka boundary eyo okosa abalala ate mudde mu nkaayana. Boundary opening report ey'omusaveya erina okubaako era tugyetaaga n'akakiiko akakukkiriza okugenda mu maaso n'okuzimba ate ne tukulambula okuzimba. Kubeerako ebiwandiiko eby'enjawulo LC leeta
ey'ekitundu ekyo owero sayina okuwandiika n'atugamba nti oyo omutuuze wange mumanyi oba oyo yakagula puloti wano mumanyi bulungi ye ebiwandiika ebirala ebyenjawulo kakati National Building Review Board yakutte ate tulina etteeka kandi kusomere mu lufuutifuuti an application for a building permit shall be in a form prescribed by the board. Nti olukusa ebbaluwa esaba oba okusaba kuteekeddwa okubanga kuli mu ngeri nga akakiiko k'ogenda okusabamu bwe kaagala. National Building Review Board yakoze kye bayita eyo form egiteeka mu website program bagiyita BIMS, Building Industry Management System. Etandika nakubuuza bibuuzo osooka kugulawo akawunti tokyaleeta pulaani waffe physical tokyaleeta pulaani wabula ogenda n'ogulawo akawunti ku BIMS website teekako data gwe ng'olina waka n'otandika okwapulayinga n'ogulawo omutimbagano n'ogenda ku BIMS n'otandika okukola ki okusaba olukusa olwa physical planning committee olukusa olwo terunnabeera kuteekebwa ku mutimbagano batuulanga committee ne bakola minati ekukkiriza okubeera nti ozimba tebannafuna forum nga ya BIMS. BIMS yalukusa olwa olw'okuzimba so olw'okuzimba mu kifo kakati n'ogulawo omutimbagano n'ekubuuza nniiniyo mugiteekamu kubanga wootuukira okwagala okuzimba kirowoozebwa okubeera nti oli muntu mukulu ate munnayuganda. Kuba mpulira kati mutandise tumalako mirembe gyaffe kati nniini newengenda okuzimba bikwataganirawo bikwatagana nnyo. Omanyi mwagenda ne mufuna akantu ako abali mu gavumenti akaaka nniini ne mu malwaliro munaatera katusaba mubadde nniini yo tukuba empiso bagisaba newe kati mwabaze ab'okuzimba nniini mujagala olaba ne URA ttiini eri mugivaako egende ku nniini kuba n'omwana w'essomero omuto kati bamwetaaza nniini wapiwa kugamba nekugamba ate email yo kubanga omutimbagano ogwo bagudizayininga mu ngeri nti buli kye bakolako kikuddiza obubaka ku email gy'otaddeyo n'ennamba ate bagidizayininga bulungi tosobola kuteekamu nniini ya Ssekitoleko Dennis n'oteekamu essimu esoma ziwa neekukkiriza bino ebyasimu teri mumanyagano tebikola bagikoze nti buli kyoteekamu mu website system eyo kirina okuba nga kimakinga naawe bw'oteekamu nti kino ekibanja kyange egendako mu landis kasita oteekamu folio namba ne namba y'ekyapa ng'eyeekonako mu landis ebuuze nti ono byagambye bituufu ng'ekiraga wano nti eddala kyapa kyawe kikye kati woba kampuni nga toli muntu n'oteekamu registration number ya kampuni erina okuba nga director yakola application bw'akola application ennamba ye email ye n'enniini ye birina okuba nga bitaalinga buki bulungi era basanze obuzibu bw'amaanyi nnyo abakampuni naddala balina ezo ebitutuli bayagala okwapulayinga tekkiriza ekugamba genda mu URSB o-updatinge kubanga nayo egwayo ebyono byonna ebitongole era bw'oteekamu nniini mu BIMS nga siiyo era ejja kuleeta nannyini ejja kulagamba nti no please tebimakinze erinnya ly'otugambye n'enniini tebikwatagana ekirungi ekiri ku BIMS n'ogenda bw'otyo ekuwa steps ez'enjawulo osaba ki nekugamba nti teekamu minati namba ya development permit eri gye wajja mu physical planning bulungi nnyo kati tosobola kutandika kusaba lukusa lwa kuteekawo kizimbe kino nga tofunye buli abatesitesi b'ekifo tebakukkiriza
kitegeeza nti era baluganda batambulira wamu. Kakati nekubuuza ekyalo, nekubuuza eggombolola, nekubuuza ebyo byonna ettaka lya kikula ki, lya busika, lya liizi, lya kyapa private mile. Kubuuza naye kambuze kati ekibuuzo kyemmanyi ekiri mu mutwe gwawuliriza kati nti nze ndaba ekikulu kyalibadde nti ani azimba ndiziwa azimba kizimbe kya myaliro emeka nti myaliro 10 pulaani eriruddawa pulaani yiyo ne bagitunuulira ne bagyekenneenya ne bagyapurovinga ziwa natandika okuzimba kati buno obulala bwonna obukwesese bwonna bw'oyogedde mpulira bukalubya bulamu tebukalubya bulamu. Ekigendererwa ki? Ekigendererwa omanyi Uganda eno ndowooza tulina ekizibu kinene, obuzibu kiri ku mateeka. Kati eno bagiyita Building Control Act 2013. Kugamba okuzimba ng'olina olukusa si kyeyagalire. Teeka lya 2013. Si kyeyagalire. Yes. Ekugamba a person shall not carry out a building operation unless he or she has a valid building permit issued by a building committee. Omuntu tazimbenga kutuusa ng'alina olukusa olwa building committee. Okitegedde? Yes. Ebyo byeteeka Physical Planning Act 2010 egamba a person who contravenes, kati eyinza okugamba eyina nayo byegamba wano nti omuntu yenna, a person shall not carry out a development within a planning area without obtaining a development permission. Teeka si kyeyagalire. Eyina n'emiggo gy'ekkuba nga tofunye lukusa mu kifo ekiteeketeeke. Ekugamba nti omuntu yenna anaazimba nga tafunye lukusa ajja kusasula 48 currency points. Buli currency point ya mitwalo 2. 48 zemmeke mitwalo 9 9. Oba okusibwa emyaka egitasukka 2 oba okola ebibonerezo byombi. Abaka ba palamenti nga baali bakambwa eyo 2010 Physical Planning Act. Kakati eno yeekugamba nti kozimba nga togenze mu building committee kufuna lukusa mu nteekateeka y'ekizimbe kyo nga bwe kinaabeera, ojja kusasula a fine not exceeding 50 currency points. Oba okusibwa emyaka egitasukka 2 oba okukola ebibonerezo byombi. Kakati okuzimba mu ngeri enteeketeeke obulungi si kyeyagalire, tekiriiko kuteesa teeka. Era omukulu Herbert atugambye nti etteeka lino Building Control Act 2013 bali mu gikolamu amendment. Ezimu ku amendments ze bali mu kukola mu tteeka lino be bantu ki abatuula ku lukiiko. Abo nga tegenda kubuuza nti baani abatuula ku lukiiko. We luba lwa district kutuulako kawo, kutuulako chairperson planning committee. Tuliko physical planning committee, building committee. Kutuulako eyo committee ekugamba nti chief administrative officer. Bweba municipality oba town council babayita ba town clerk. Chairperson of the planning and development committee kwegamba ku lukiiko lwa executive olwa municipality district LC5 executive kuliko omuntu oyo akolanga chairperson w'olukiiko munabyabufuzi has studied technology.